Uno mama azalu kuso umana ra social media banango gena kubango wifuna masa wa musumba usu ya subujingo na ye inachagamba badi braka na ye bambi ati mtu walide mbobi wa ini bebe kuru wana mba ina masa wa mugamba mcha mwasibi mcha bantuba ngeka subide mliburu njibami kwa anonge mkura ya fi mba saba video no mjimpe like na ni saba gwewe na atanaba kusubscribinga wano kusuvu ya news extra antimu kwa ano subscribinga ero njigene mnotification bero limesu wanga vyo na biemba antieka yo wano kusuvi ya news extra. Ninyungo yo kusabi na mwina barade ama kosefu kosefu tisabe kisachamu kama ate chibatuke koba mikwano. Gwewe na ayagalo kulanga business vandange wano kusuvi ya news extra tulanga business zabantu. E namba wede ya uku WhatsAppu ate mnange nguja toge da yenga tuta nikafe tulanga business iranga sigenda kurisa wamaya denaka tunungu tandi sene familia ya Prince Paul honono nga weekend yonna bajumaze ko nga bali mukujoga ko tadene grand papa honono nga abatata wa babi chaguranya abajuge waita first lady kale weekend yonna bo bajumaze ko nga bali mukujoga nga bali mukulya kuzabwa ate ezibata wanya ate banna ngo gutali musango omuntu kuva yo ne na digida mna chakala tegubera musango kati wali ate abantu abagendo binyigira mnenga wetu nkuza ko kusaije zeno ewa bebe kuru munna gina batero na kurejo weba tokugamba wamawe basibi eno gabali muli ato webenywe sabu champagne bichi bichi yeba nange njogere chinde kecho mukwano ogubadde wali zuwe na ne bebe kuru munage bajaji bakuno bongo ngawe mbategera tebagala kutulira wao baganye munange mbulu vanyuma lokulabanga ebifananyi bya principal bitrending ze nyonga aline ngaline tata wa babi munange bunaye nasara wate akolecho subolo kuyitirawo wa mambo naye a trending kirawo sibigambo byange nange byempulide byensijate ne mbatusa ko happy birthday mutabane wa Maureen Nantume munanga kinono chi baby cha kuzenga wo chira banange cha fana na mami bitia ha banango no mukasa zala bana abanyira okuvira dala kuwiti ni mwala wo mkulu te wali goga ya paka kwe chine chirenze chito munange chi matama buju buju ekisemba yo abana bonna banyirira banake omuzumba rozi ya sibujingo muhina masa wate nga yebaza mukama oloku muwanga ebigambo ebirungi ebisanyola abantu ne bamukola mu business ne bamufura embozi ezibeza wa abantu munnago manyi kuno omwaka wegamba teri muntu atayogedde ku pasta ujingo teri muntu atamukoze mu challenge kati muhina maso wano badia nga ye wano bakwe wano wabya yogera bitufu na wate osoro kombolira ka wa mamu comment section kale katolekere awo musumba ozi ya sibujingo ate tusobola kweyongera yo ni mama Banzanya mu theater, banzanya mu comedy show, banzanya ludda wa. Naye tulina amaanyi. Kubira mukama engaleza amaanyi. Tulina amaanyi. Walolwe najja n'engamba nti Pentagon ebyayo tugira tubireka. Kubanga twali tulina ebitutomeddawo. Mama, tewali TV eri mu Uganda etazanya kantu ako ndi Pentagon tugira tugireka. Na laba TV jenali ndoza ntibalaba ya wenga balaba ya fi. Baku nganya bulo kemba wabichi. Ni baba angaba situna. Hati awo ni wababa. Ateka mwe dobo zili yangi. Pentagon ni tujira tujireka ni baba mzebi ntu wazi. Kupira mukame ngaleza amanyi. Tuliba amanyi olwechi sa. Zikubira wakulumu ninyeri ya Yesu. Nobuza nbari bagala kunzi tirachiba na akula bichinga mfudi mbulize niba ndi umusajja bari batawachi bana akula bichi ngata afudi bana akula yobichi so mukama tutadde mulembe nga tuine byokola nga tetubikopa mubala chingambira akuliranye mukama tutadde mu mulembe nga tuine byokola nga tetubikopa mubala TV mwezi mu Uganda nga ziteka ko shonga ya bala abantu nga bali mukunywa show ngeyo show namba ya bala bakutere bala mu diro fetukutera njiri mu diro emisingi tujikutera mu diro ebintu bingi ebigasa
Bwati ate munange omusumba Rosias Bujingo era agambye nti yebaza Mukama eyamutonda kuba taba kumutonda kati oba abamu mbu mwali badde mukola mirimu kikubanga ye gwe mwafuula emirimu maaso wano ate ayina byagamba Bad Braha katono nnyo katubira bati nabyo tusobole okweyongera yo bannange si oyewaanyi naye ng'ekyamazima guno omwaka banjogere kwono omuwala tajja kunyiiga muwala wange era musabira tusaba Bad Black singama kuba amachamu gali galetera omuntu okubera obulungi yakwata sente zitalina mukazi yali azikute mu Uganda ngazije kumuzungu ne mumbulire ziri ruddawa sente zo zali nyingi nange sizimanyi muwendo chemmanyi nte motoka ze zana abanga minowota wanji zari milioni 11 za paundi bilioni za Uganda lego wazija watu bulira we figa wazijawo ayogera mchara mukuru oli mama we wanji ene bwe tugenda kuwakanya nezo naza ayogedde ani azikwata na damu okubera obubi na yakubo beriba siria mukama waffe ozikwata nezigenda ataba situteti bakwebaza era chemanyi Bad Black balida mokwata sente katinga za mazima ezemirembe batono nya balili ya kusentezi kubanga abantu bali ya sente za mwana muwaloyo katonda wange nga akakisabeka kukwata no yita waiso ronda bulonzi yasika suka mapeka ronda bulonzi emoto kena aba maziga kunywa so katonda ayagala omuntu bwatu alokoke ajamu weze emirembe atukirize ebiroto kubira mukama engale za manyo bokitegedde kansubirendi sogedde bubitainza kunyiga nawe tonyize bibadde bigambo bya musumba Rosias Bujingo ngate abyolekeze eri mwana muwala Bad Black kale bwe tweyongerayo maso wano banage abazadde bo bafuuse ensonga social media ebafudde ekizibu kana katambi kogendo laba masaawo awo mukyalo oyo golaba yagenze najja ku social media ku TikTok n'atandika n'avuma abantu nga tebalina mbu kibamukoze kati munnange omwana we omukulu n'amugamba ne maama ebyo ebintu byokola si birungi lwaki ovuma abaana b'abandi nga naawe ate oli muzadde oyina abaana naho omukazi ngatabuka omukazi ngagamba mwana gwe omanyiro otya munange oyinza otya okundaba mukamwa ate nga munange tukimanyi bulungi nyone gozala akukubira engoma nozi nate mulowooza omuzadde teyazaala okusa omwana olwa TikTok bannanga akatambi kalina maaso wano namwe ate ngenda kubanga bateerako mukeerabireko mulabe social media wetutuusizza kati erimu n'okuzaala okuka abaana bannange omuzadde oba okoze ensobi omwana akugambako kikkirize naye ono ye teyabiwuliriza yagambye nti omwana amuyisaayisizaamu amaaso akatambi kalina nze munzikirize mbasiwire wano bamikwano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala ne gwewena ayagala okulangira bizinesi jangu munnange ku WhatsApp yange namba wiri awo ziri mwenda owomutima omunafu yitawo essaawa ziri mwenda bino ebigambo byange byenjogera sitamidde tebankasebikake sirina wadde ekikyamu ku mutwe ndi mulamu bulungi nina abaana bana enzaalo ssatu oluzaalo olumu naluggyeeko sikyalubala ow'omutima omunafu vidiyo giyiteko oyo omwana mumulaba gwentaddeawo muzaalukuse ennaku z'omwezi nga mwenda ne wemba nfudde nga yayina okundeetera akatunda enzira engulu ne wendiba ndwadde nga ngenda kufa ndi ku pointi nga yayina okumpa akatunda akanziza engulu takampanga
bamuyita Namalume Patricia. Nali nze muzaala ne muzaalukuka. Namuzaala ennaku z'omwezi nga 18, omwezi gwali gwa kusatu, essaawa zaali 6 ogw'ekiro. Namuzaalira Jinja Hospital. Naye omwana muzaalukuse ne waalibanga nga nfudde, ne waalibanga ye yafudde, siri muziika. Ne wendibanga nze nfudde, tajjanga kunziika. Tanteekangako kimuli. Ezo ensonga lwaki nzireeta ku internet? Kubanga bajjajjaffe emirembe giri bawandiikanga buwandiisi. Nange nandiwandiise kubanga nabigamba abe famire yange ne bayinza okulowooza nti ensaaga. Ne woba ng'oli muko ng'obadde weepikira omwana oyo, ng'obadde omwetaaze mutwale, naye takugambanga nti ayina maama we mu nsi. Akitwale nti nafa siriiyo. Nze sirabwa mu kamwa mwana. Omwana tandaba mu kamwa, omwana gw'enzaala tampabula. Oyo omwana namumaze nga bwe namala ebbeere lya nnyabo. Ne mu baana b'enzadde, wendimanya nti waliwo agenze n'akyalira omwana oyo, naye nja mmuzaalukukirako. Okumanya oyo omwana namutaddeko obukyayi bungi. Oyo omwana mmukuzizza nga ndi siteepu singomaza. Nga ndi singomaza okuva baby class ne muwerera mpaka mu top, ne bamuntwalako awo k'emyaka gyalinga okumala emyaka 3 nga simulaba, ne nziramu ne mwekuliza ne mujjayo ewaabwe ne mbeera n'omwana wange kuba baali basooka mu nzibako. Mwekuliza ssente ez'ekikazi muweredde. Simusomesezza nnyo COVID yatta emisomo gye ng'ali mu senior fili. Naye sirabwangako mwana mu kamwanga oyo mwana muwala. Ensonga zino lwaki tuzireeta ku internet? Nze ndi kadama ndi mu kiyumba. Nyinza okugamba ndikyogera nfa. Ate n'abantu be tubigamba kubanze mba nyumya ne sista wange wano mu buli analowooza kusaaga. Naye nga bye mbagamba ge mazima. Internet eno etumalako stress nyingi. Sisobola kulabwa mwana mu kamwa. Tosobola kugamba maama wo kintu. Mbabuulire. Ng'omutima omunafu tolaba video eno. Ffe tetwagala likes ne internet. Tulekayo obujulizi bwaffe. Obujulizi nga n'omuzzukulu ali busanga. Kuba oluteekamu awati amannya go nanyonga saala, obujulizi bujja. Ndi mukazi eyeddira ennyonyi nnyange. Nga bye njogera mazima. Oyo omwana okusaalambira mu maka gange egenda kuba trespass. Asaalimbiridde bw'atalina kusaalimbira. Tayina kulinnya mu luggya ewange. Endagaano yange emu eriko amannya ge. Muganda wange, maama Kitone, endagaano sikyagala ebeereko linnya lya mwana oyo. Erinnya livweko, saagala kuddandisangeko. Nabagamba ssente nze nzikola. Nja kuddamu mpe buto abajulizi bakoze batya, byonna birina okukyusibwa. Oyo omwana namuzaalukuse. Mpozi okusinziira ku nze okusinga ku bazadde abazaalukuka abaana ne babasabira okubonaabona. Nze si bwendi. Owange namuzaalukuse, naye mwagaliza mirembe, mwagaliza bugagga, mwagaliza birungi bisinga, simukolimira. Era ky'ova olaba ku we nafunye obutakkaanya naye. Namubulookinze
namublokinga kubanga obutakkaanya bubadde buludde nga saagala wadde okuwuliza ekigambo ekiva mu kamwa ke. Nze intaneeti yange sigenda kwogera gwe byoyagala kuwulira. Njogera kindi ku mutima. Nze kye njagala kuba nagulawo akawunti yange, nze mmanyi bwe njikozesa. Oyo omwana namumaze nga bwe namala ebbeere lya nnyabo. Era nakati omusajja mbuuza oyina abaana bameka, mugambirawo nnina enzaalo ssatu. Oluzaalo olw'okuna nalusazizza mu lufu. Neeremwa ebyamasanyu bingi. Nennemwa okubeera sire kwini. Nennemwa okusoma ndeeta omuntu ku nsi. Naye omuntu gwe naleeta kizibu. Osanga omuzadde bambi n'afiirwa omwana we nga yali baddemu amagezi. N'agenda okuzaala omwana we n'atavaayo naye. Naye ng'oluusi yandibaddemu amagezi. Nze sirabangako muntu atategeera ng'oyo mwana. Nze nnyenjedde ku buzigo bw'e Kampala nga ntobera abaana bange mu buli mbeera. Mbadde singo maaza ku baana bange nga neeyombekera. Bonna mbakuziza ndi singo maaza okuva lwe nava mu bufumbo. Naye okulaba essaawa za leero nga ndabwa mu kamwa olw'omwana nedda bazadde bannange. Oyo muzaalukuse ku intaneeti kuno gugenda kubanga bujulizi bwange. Likes saagala, temulayikinga. Mugireke mugiyiteko naye njagala kukuumirako bujulizi obulaga nti oyo namumala era mpanisi. Nze saalinnyako omusiniya, yafuna chansi ye n'alinnyako omusiniya wadde teyagimalaako. Olw'okuba nti ndeeta muntu ku nsi ne Yunebu teyandaba. Yunebu tewaatuukayo linnya lyange. Ndeeta omuntu ku nsi naye osobola okuleeta ekizibu. Natunuulidde maama Gloria mazima ddala nga maama Gloria akaaba mu bulumi obw'ekitalo. Yazaala omwana omu ku nsi. Omwana omu ku nsi Mukama yamuyise. Ne ngamba kale singa maama Gloria yofiirwa omwana we, singa ono ye yagenze atayina makulu. Mulimu abaana abayina amakulu ku nsi. Omwana asobola okudda mu nnyina, omwana asobola okwanukula nnyina ebigambo ebinene ebinene. Oyo omwana namumaze. Namalome Patricia namuzaala musajja Mugisu, namuzaalira ku Jinja Hospital, eddwaliro eddene Main. Muzaalukuse ennaku z'omwezi nga mwenda. Omwezi guno gwa mukaaga. Mumaze tajjanga kunziika, ne wensanga emmotoka ng'emukubye nja muyitako ng'atamumanyi. Naye wasanga enkubye ampiteko. Oyo mumaze mumalidde ddala nga bwe namala ebbeere lya nnyabo.